abasiraamu ab'olubatu mu ttwale lya bukimuziro we mu disitulikiti y'eLuweero beetabye ku mukolo ogw'okukwasibwa ente ettaano eziweddeyo minisita y'ebyenjigiriza ebyamatendekero agawaggulu era omubaka w'ekitundu ekyo Dr. Jesse Muyingo ssaddaaka b'ekuyidde ey'okusala ebisolo mu ngeri y'obwasseruganda. Kwasibwa w'ekitiibwa Dr. Jesse Muyingo eri kazi zikwasiddwa District Supreme Kadhi wa Greater Luweero Sheikh Abbas Lubega asabye bannayuganda okwetegereza abantu atandise okubanoonyamu akalulu n'asiima Minisita Muyingo olw'enkolagana gy'alina n'abasiraamu. Kino kye mwafuna ekya Dokita Muyingo mwafuna zaabu. Allahu akbar. Abantu bangi mu bitundu gye tuli twegomba okuwaayo n'omuntu afaanagana ng'omu naye nga tetubalaba era nga tetubalina. Owettwala lya Bukimu Sheikh Abdul Kadir Kizza Muguluma asabye gavumenti okugula amasomero ng'asiimye minisita olw'okusomesa abaana abasiraamu nga tebakyali bafumbiza abaana bato. Ekitegeeza nti eyo effort ya mukama waffe kubanga omwana asoma teyeegomba kugenda kufumbirwa. Buli muzikiti oguli mu ttwale lino mulimu omwana avaamu ng'aweererwa oweekitiibwa Dr. Muyingo. Amusimi olw'enkola gye yatandisewo y'okugabira bassente b'ebyalo ebisoba 12,000 olupapula lwa Bukedde ssaako lwa New Vision buli lunaku nga yasawo ne pikipiki ezitambuza njo ku njo. Kulaba nti amawulire gano galimu pass PLE ate omukulu agateekamu ssente n'agabira bachairman abeero C1 basobole okugenda nga bayisa mu baana baffe. Abayambi ba minisita okuliwa Sabudu Tamale wamu ne William Mwebe balungamiza ku kyamawulire agagulira bassentebe wamu n'okuwaayo ente ettaano eri abasiraamu. Buli ssentebe afuna akatabo ka Bukedde n'aka New Vision okwetoloola ebyalo byonna bye tulina ebibiri mwana mu omusanvu mu ssaza lye bamunaani. Ffe ng'enkola yaffe oweekitiibwa Dr. Jesse Muyingo tubadde tutambuza okusaddaaka kuno ennaku ziri ssatu naye oweekitiibwa yakulembera nnyo n'olunaku olusooka okulaba nti abantu be aggulawo ekisinde ky'okusala. Okuvaako emayansanji kojja kitonsa asaza ente n'embuzi ng'agabira abasiraamu abagatiddeko omuceere buto n'ebirala n'abakubiriza okubeera n'okukkiriza newankubadde bayita mu kusomozebwa. Yabazadde Ibrahimu atuwa ekintu atuwa ekyokuyiga ki eri abazadde kye tulina okuyigirako ffenna abazadde nti olina okubeera nga oli mugabi n'okutendeka abaana baffe eddiini okubeera nti bajjukulira mu muntu bw'akula ng'alina eddiini abeera n'ensonyi ku mutima. Sheikh Lumba Iman asiimye kojja kitonsa n'asaba abantu abalala okumulabirako. Nkwebaza era nkubiriza omutima gwange n'ogugwo n'abantu bonna mu nsi yonna okubeera nga tufuna omutima ogw'okugaba tuyambe ku abo abanaku. Nomuyimbi Jingo Shwe akulira FCNRM Busabala ateekedde abasiraamu okusala Idi mu maka ge e Busabala nga bakulembeddwamu Saddam Matovu. Allah akbar. Kasim Haruna bw'abadde abuulira asabye abantu ogaba ne bannaabwe ku lunaku nga luno olw'okusala ebisolo. Olema kusala mbuzi yo kugiteeka waka kugamba nti ogenda girya na bafamire byo kwatako abantu abatonotono obagabireko oba oli awo Allah ayinza okuyisizamu abo ne boogera ku linnya lya Allah buli agenda okulya ku kantu ako k'oba omuwadde buli wagamba alhamdulillahi rabbil alamin ayogera ku linnya lya Allah ofunye empeera. Nebaza omukulu ono Jingo Show okutuyita mu maka ge. Oluvannyuma Jingo Show abagabudde tuli ID era n'asiima Pulezidenti Museveni ku ngeri gy'akutema obulwadde bwa COVID-19. Ne Sheikh Ali Ssendege asabye abayisiraamu okujjumbira enteekateeka y'okusala ebisolo naddala ku ID eno eya Duha nga bayambako abo abatalina okusobola okufuna empeera mu jjana. Abasiraamu okubeera nti bajjumbira omulimu guno okubeera nti basala Adha okubeera batuukiza ekyafaayo ky'omubaka Fuma kyajja gyaffe Sayyidina Ibrahim alayhi salaam. Abadde akwasa ebisolo ebisoba 20 okuva mu bayisiraamu abawangaalira mu ggwanga lya South Africa beegattira mu kibiina kyabwe ekyabatuuse okuyamba ku bannaabo abatalina. Haji Ali Kagoye abikwasizza Sheikh Ssendegeya Imamu w'omuzikiti gwa Masjid Juma Nur e Namavondo mu tawuni ye Gayaza. Ye Haji Kagoye akuliddemu enteekateeka eno anyonyodde ku biweereddwayo nti tuddizza ku bantu batuli South Africa Organization esangibwa South Africa eyambako abantu abatalina mwasirizi ng'ebazimbira amasomero obairo tugende katubeere mu mukolo gw'okusala. Bo abakulira abasiraamu embaala basabye bannaabwe okukomya enjawukana. Bino byogeddwa akulira ekiwayi ky'abasalafu mu kitundu ekyo Sheikh Muhammad Ssenyange ng'ategeeza nti buno bwe budde abasiraamu bonna okubeera obumu.
Bina chikijia kuzimba, njia kwezi mungu wangu wa Uganda, ngatuli mungu kwa ukana utusei. Yeshe Abdul Kasulenga ya kulide chibina chambara Ikra Foundation Muslim Association. Ategeza nti bulijia wafunenta kufamba tuluchi, nende lote chisobose. Ategeza nti wazachisa, paswa doko wa yente bibidi. Na ye uruembera ya COVID, ngele ya bintu ya nebumanye nguli, kukarantini nebidara. Ona zangu dema kage nyamitanga, idanga sadina wa monjo ye.